Abatuuze b'omukabuga ke Lukaya mu Kalungu besaza akajegere ne batiisatiisa okukasukira abakozi ba kampuni ya RCC ng'eno yekola oluguudo lw'e Masaka, Amayinja n'Enkonyogo singa banaagenda maaso n'okubonoonera ebyabwe. Kino kiddiridde kampuni ya RCC okuttukiza omulimu gwayo ogw'okukola oluguudo luno ng'erujja Lukaya okulugatta e Kayirikiti mu Nnyendo we lwali lukomye. Abatuuze bagamba nti tractor yagudde kiyifuyifu ku birime n'emiti gyabwe gatako okwabuluza mu bibanja ebiri mu makona, kyokka nga bannannyini byo tebannasasulwa ekyogeza abantu ebikankana. Sikiriza moto ya RCC yonna kugira banga yita mu ttaka lyange olukiuga Lukaya. Kireetedde ebintu byaffe okwonooneka, bagenda ne baggala emikutu, amazzi ne gayingira ne goonoona ebintu byaffe. Eri yonna yonna ewakolebwa oluguudo bamala ekinoni bamala kubasasula ne basooka bakola, ate ffe lwaki mukolanga temunnaba kutuwa ssente? Abatuuze bano babadde bakyatolotooma wezaaleetedde abakungu b'ekitongole ky'enguudo ekya UNRA n'abakowi abaakwasibwa ogw'okubaliyirira. Olukiiko lwakubiddwa amangu ddala okunnyonnyola abatuuze naye nga tebawuliriza, wabula nga bagezaako kubawooyawooya obutookya bimotoka byabwe. Bazze bannyonnyole nti eno enkola ya mazima nnyo, abantu baali badde bamanyi kiki kye bagenda okusasulwa, nga waliwo valuation report oba embalirira eyakolebwa nti mwami Ssenyondo twa olusuku lwe tulusenze, nti mwami Kabiswa edduuka lye olubalaza n'oba n'ekizimbe tukimenye tukibaliridde ssente bwe ziti. Senabuli abaagala alina yakusakidde eggulire lino okulwabukedde TV.